Nze Bajjo Events. Nnaku zino nasalawo obutakola vidiyo naye mpulira obusungu. Nina ekibuuzo ku mutima, ebibuuzo bingi ansa ntono. Mpulira obusungu. Eno Uganda ya Pulezidenti Museveni okyali pulezidenti waayo. N'ojjanga ku TV n'otunula mu kamera n'oyogera eri eggwanga nga tolina kituufu ky'oligamba. Njagala osharinga vidiyo eno. Nze abagamba sijja kweyitawo opposition, sijja kweyitawo NRM. Kale ndi NRM ayogera amazima, kubanga mulemeddemu enkola eriroko nti owa NRM, owa DP, owa opposition, owa NUP talina kwogera mazima. Kale nze ndi NRM, twalanga owa NRM ayogera amazima ekimuli ku mutima, kubanga aba NUP munoonya byammwe, mukola mbaga, mukola zi birthday, mulisa munyanyonyi. Kale sifuddeeyo, nenze kanjogerera omuntu wa wansi abonaabona masiikiini. Pulezidenti Museveni, nga go head of state, ojja ku TV n'otunula mu kamera n'ogamba, "Saagala kuddamu kulaba musirikale atulugunya bantu." Okutulugunya simanyi ddembe lya buntu oba olityobodde. Ne bakwata vice chancellor wa Victoria University emisana ttuku ne bamutwala ng'omubbi w'akagaali, ne bamutwala nga atali senior citizen, era n'okomawo ku TV n'ogamba nti there is democracy. Ebintu bye bakola kati bisigana ebyali ku mulembe gwa Amiini n'Obote. Bannayuganda ojoga bajoge, obayita basiru olwokuba bantu balamu bakakkamu, olowooza tebategeera. N'ogamba orders tezikyakola nga tokyali president, nga waliwo omuntu omulala afuga eggwanga. President Museveni, tubulye president w'eggwanga omutuufu, buli order gyokola tatuka ku ground. Why? Ojja kola ebiwumbaatiro nga byasama nti Bajja ayogera. Kati Bajja nze nina okwogera because am a Ugandan and I have a right to do so. Munzite, zinetegekera dde okufaako, nakola dda nenenya ebi mu ggulu nengamba, "Mukama Katonda, bano abanyampi batemu, oba banzite oba tebanzise oba banemesa bulamu, ndiva mu Uganda nengenda mu nsi endala, naye nga nze njogedde ekituufu." Nze tomanyi nnaku gyempulira. Nageze ku mwalo gw'ebbaale ekyannamukaaka, nengenda ku mwalo gw'e Kayongo, nengenda ku nnyanja zonna, nendaba nga abavubi bafa, amagye gegatta n'abagagga ne babba amaato g'abanaku ne batuga abanaku ne babasuula mu mazzi, omuntu n'asula enjala ng'ali ku mwalo. God given gift. Bino wembyogera nga ebiwumbatuuto byasama olwokuba babiwa obusente. Nange sente nzagala era nzirya, sizeegaana, naye kakati ate bwe mba nga sivuddeyo kulumirwa Munnayuganda asembayo wansi. Binene vidiyo si yabakadaama, vidiyo si yammwe abali obulungi, vidiyo yawe abali mu nnaku, be nalabye ku mwalo e Kawongo, be nalabye ku mwalo ekyannamukaaka ebbaale nga mukaaba nga mundabanga essuubi lyammwe. Nange neeyiiya. Bannayuganda, temunteekamu ssuubi, essuubi mulise mu Katonda. Mulekerawo okwefuga bannabyabufuzi bajowero Ssenyonyi bakola mbaga. Abannabyabufuzi temubeesiga, essuubi musabe, mugambayo, "Mukama Katonda yange, otaase Uganda ogijje mu buwambe bwerimu." Aba opposition bakola mbaga, gavumenti tebafaako, temulina mununuzi. Namaziga gagala kumpitamu kubanga abantu bakyayagala nsi yaabwe. Abantu ebyobugagga bibatutte, abantu ebyenseno bibatutte. Omunaku ofenjera ku nyanja gwe nalabye Kawongo, gwe nalabye ekyannabukaka, ennyanja zonna zinatambuddeko ng'amagye gakolagana n'abagagga. Omugagga akaba miliyoni 100 ne basuula omunaku mu nnyanja ku kintu Katonda kye yatonda. Bino mbyogeza mutima. Era nafunye ekibuuzo nengamba, naye Katonda akiwerabira Uganda? Mukama, wetuba twalya bisiyaga tusonyiwe. Mukama, wetuba twasaddaaka tusonyiwe. Mukama, wetuba twakukola ebi byonna tusonyiwe, kubanga watuwa abafuzi abali mu gavumenti balumirwa abantu nebye opposition ebikola byabwe. Wane Uganda omunaku ali ku lulwe, teri amulumirirwa, abanaku teri abalumirirwa. Sikyanoonya linnya, erinnya ndiina. Sikyanoonya following, following ngiina. Mutule mu maaso gange oba temuli maziga, kuba bino byenjogera mbikakasa, bino byenjogera mbikakasa, mbyogeza bulumi. Ne Uganda eragawa? Pulezidenti Museveni, eggwanga olijooze nnyo n'okoowa. Aba opposition muzannyo obuzannyo ne mukoowa. Eggwanga tewakyali ataasa, eno Uganda teryayamba. Ebifuga ennyanja maje, nguzi, njala, bukenuzi, ne gavumenti temanyi kyeriyo. Slogan eri ku nyanja bagamba Museveni ne Sale Musale mutubonyabonya. Museveni ne Sale mbawadde weeks 3 nga muvuddeyo okubuulira abantu bani abasula abavubi mu nnyanja, bani ababba amaato g'abanaku. Mwemulowooza ensi mugenda gikungula, mulowooza mugenda kubeera ku nsi emyaka 100. Eh? Museveni vayo kiryalinga erinnya lyo ku nnyanja. Sale Musale vayo kiryalinga erinnya lyo. Abanaku abagwa mu nnyanja ebikolimo bigenda gy'oli, bamanyi g'obatta. Oyinza nokuba tobimanyi naye because tolina pyala mukozi amagye ge muduumira temugasasula sente zimala, kati gasazeho okutuga bantu. Bino byenjogera mbirinako obwino ne bwenfa. Mukama Katonda, ndi waddembe okufa. Mukama Katonda Yesu Kristo, sikulimba, gwe Katonda eyantonda. Yesu, nsobola okulimba ensi eno eraba vidiyo, nsobola okulimba omuntu alaba vidiyo eno, naye eno vidiyo eri emotional nnyo. Nagenze Mukono, abanaku ne baŋŋamba, lwaki bamwine RCC buli wabeera abantu be bafa? Yali ewaffe Mukono abantu bafa. Neŋŋenda e Masaka nga nva ekyanda ekyanamukaaka, ne bagamba bamwine bwe yajja n'ebiryamya ne biddamu, ne bagamba ab'e balabye bamwine. Kizibu ki kyolina? Lwaki buli disitulikiti gyobeeramu abantu bafa? Museveni, ogera nja ku TV nayogera ku cottage industry, tozitegeera. Cottage industry zezikulakulanyiza China, zezikulakulanyiza India. Abantu okukola obukolero obutono ewaka, temubempa walinze okuma bukumi kujja ku TV nayogera byotategeera muzeeyi, kubanga oyagala kunyumisa amatu g'abantu. Naye ennaku eruma abantu, ennaku eruma Bannayuganda. Eno ennaku, Museveni, tola nti goli bulungi, tola nti abamagye bo bali bulungi, tola nti abantu bo bali bulungi, naye abaana bo bagenda kusikira nsi ki? Wetukekemu akafaananyi goli mu myaka 89, ogenda kufa, naye abaana obaleseewa? Museveni, eno video eri emotional nnyo, njagala nakaaba. Sikyanoonya linnya, okimanyi. Sikyanoonya following, okimanyi. Sinoonya bugabizi mu bantu, okimanyi. Bino njogera bulumi bw'abantu, nkaba amaziga. Mwe mulowooza Sale Musale bwona ofensi ogenda Sale oli mukimanyi nkwagala neweesiba kuba pulezidenti, nkuwa akalulu. Nze abantu besobola okuwa akalulu mu nsi muno mubamanyi. Sale Musale, nkulonda ku ballot paper nga Katonda alaba. CDF eyali CDF Muhozi, nkulonda ku ballot paper. Afaanira Kalema, nkulonda ku ballot paper. Nabbanja prime minister, nkulonda ku ballot paper. Bobi Wine, nkulonda ku ballot paper. Ani asigadde? Waddamu afaani damu yambalonda ku ballot paper. Naye Uganda ebulidi nga mulabe amaziga mu maaso, sikabangako. Mulabe amaziga mu maaso. Bino si byakwekoza, si byakunoonya following, si byakunoonya linnya, naye Uganda eggwawo. Naye nga lwaki mukkiriza ensi yammwe okuggwawo? Because temwagala nsi yammwe. Sikaaba, naye mpulira ennaku mu mutima. Nze abeera ku ground. Kati bwe temuswala bantu teeka ssuubi mu Bajjo nga balowooza nze answer y'ebizibu bye. Kati ze Bajjo nina ki? Nange masiikini waabwe. Nemugamba abantu ne bakuba endu ne bagamba, "Bajjo tutaase." Mbataase eki? Nange mbataase eki? Mukama, masiikini egenda okwefiira, mbataase eki? Ne Museveni, toswala abantu okugjamu essuubi ne baliteeka mu Bajjo? Abavubi bampise, abanaku bampise, abanaku bagamba nti, "Bajjo tutaase." Mbataase eki? Amaziga mugalaba mu maaso, muyinza ogamba neekoza, kano gava ku mutima. Sikabanko, ndi musajja mugumu, nze atatya biduduma ku nsi kuno, naye mbataase eki? Museveni, eggwanga ligenda. Museveni, neggwanga abaana bo Bannayuganda. Mutabanyi wa Muhozi, army commander, ali mu kumiitinga mutamivu munne Uhuru. Okumiitinga Uhuru, Muhozi, soko gamba amagye g'oduumira ku ttaka ngawo abavubi eddembe, baleme kusula abavubi mu nnyanja, baleme kubba amaato g'abanaku, abanaku baleme kufa njala ku nnyanja. Eno ensi mugenda girekawo. Nze nemunzita, ne mumpa obutwa, ne munsiba, ne mukola ki? Nga namazima ge bagamba mukatukunamukuga, amazima ge bagamba, namwe abaana bwe bajja kulekawo ensi eno. Museveni, abaana ogenda baleka gwekaddiidde, buli kimu okiridde, famire yo ogenda girekawa? Sale Musale, famire yo ogenda girekawa? Eh? Muhozo, gwe army commander for land forces, lwaki abantu bawonyabonya abantu ku nnyanja nga wooli oli mulamu? Mulwaki mutukaabya amaziga? Nze nzibakaaba amaziga wano. Nze nsobola okujja nembanenya ne mumpa sente. Sente zingasaaki nga abaana bange benzadde bagenda kulya mu Uganda embi? Eh? Bino tubyogera kubanga buvunanyizibwa baffe okukyusa. Ensi yaffe buvunanyizibwa bwaffe okwogera ku bikyamu. Mututte, mutuwe obutwa, mutusibe, naye buvunanyizibwa bwaffe. Nze siridde mu ggwanga lyange lukweseetiriridde, nzija nyenjogera amazima ne munyiiga oba munzita, munzite. Katonda eyantonda gyali, ngenda genda mu ggulu nenenya ebibi byange, nengamba bano abasajja bagenda kunzita. Mukama, bwenzijanga ompanga eggulu, abaana Katonda bompadde ku nsi gwewabampa, tegaali magezi gange kubakuza, kuba teri sente zigula bulamu. Abaana nga baba bakuze nga Katonda gwobakuziza balibeerawo, naye sijja kwetiririra nga kitaabwe. Ndi mwendyalemu, naye njogera amazima. Tetujja kujanga wano kuleekana ku social media. Eno ensi mujagale. Museveni, wasangawo Uganda okuva ku Muteesa, okuva ku Obote, okuva ku Beni Kiwanuka, okuva ku Binayiisa. Gwe Uganda tekunyumira n'ogireka ng'ekyali nnamu. Ne Uganda olinga agamba nti gwe ofa ng'eggwawo. Lwaki owulira eddoboozi ly'abanaku? Nalaba vidiyo akazi akadde kakola nti abaana bange tebasomye, naye mwe mulaba vidiyo temuwulira nnaku ku nsi. Nze sinonya bwe mupi, sinonya bwe pulezidenti, naye abanaku bansumbuwa. Nkoye abanaku okunsumbuwa. Museveni, toswala? Essubi olisa mu Bajjo. Bajjo yaani? Ensi gwe mwegenda ginunula nga gwe oli mu State House n'abantu bo, nga temusobola kukolawo kyanjawulo, nga temusobola kuyamba nti kati katudde mu bantu, nga temusobola kugamba nti tuyambe abanaku. Kale no mbagamba nti ensi tekungulwa, naye munansiba ne munzita, Mukama Katonda w'eggulu n'ensi yatonda Uganda ajja kuginyunula, ajja giwa omukulembeze awulira amaziga gaffe. Nina okoze vidiyo eno nga nkaaba, sigikozesa busungu, ngikozesa mazima. Muli baddembe okunsiba, muli baddembe okumpa, muli baddembe okukola ki, naye nze owe NRM ayogera amazima. Bwebanga da NRM kitegeeza bannansi kubonaabona, gavumenti yammwe eveeko. Mukama aleeta ekibiina ekinaafuga Bannayuganda, ekinabakuma n'ebintu byabwe nga banaku beeyagalira mu nsi. Bwe kibanga okuba owe NRM kubonaabona kuno.